waniriza nnyo munango mwagazi wa programu ya Fene Nganzi yigeddagala lyo olina omutesitesera omwanjuzi omusomesa Damulira Sempuma ateera omusawo w'eddagala ly'obutonde. Kakati njagala okuyigiriza ku ngeri emu y'okwejjanjaba ng'oli ewuwo tukoseza ssente ng'okozesa ekitooke kibayita Musa Acuminata Red Daka mu Luganda gwe tuyita bogoya omumyufu eryenvu bogoya ono amyuka yenna wakasaayi ddagala nnyo osobola okujjanjaba pressure sukaali abulumizibwa mu nnyingo amagumba aganafuya agasebuuka kozesa Musa Acuminata Red Daka bogoya omumyufu era njagala okubulya bogoya ono yafumbekeddemu ekirungo kya vitamin C asinga owa kyenvu kino gendo kinonye kiri ku record yafumbekeddemu ekirungo kya vitamin C asingira ddala okubeera mu ekiriisa okusinga bogoyo wa kyenvu era bwoba oyagala bogoyo ono mumyufu so okumufuna mu bungi bonna bw'oyagala tumulina kale nno wejjanjabe emigogo gy'ekitooke kino bw'ogifumbira mu mazzi osobola okujjanjaba obulwadde bwonna nga kyayi gwonywa awaka omufumbiramu emigogo gino ojja kujjanjaba abantu okendeze ne ssente z'osaasaanya ku bujjanjabi kubuulidde Red Daka Musa Acuminata bogoya omumyufu yeri kyasinga okubeera eddagala mu bitooke byonna era oba omwagala gwe weereza obubaka musimbe era osobola okumukolamu n'omubisi n'osogola kusogoza mubisi kitooke kino kyasooka ku bulimi bweyo mu Asia oba Asia naye kati kisaasaanye mu nsi yonna naye tugenze okukinoonyerezaako ate weewuunye twakola okugezesa twagaana okusala empummumpu ku kitooke kino n'ebitooke ebirala byonna nebirwala olw'enjuki kubanga tulina enjuki nga tukola okunoonyereza era mu pulogulaamu eno nsiimira mu mugenzi muganda wange Lwanga eyava mu bulamu bw'ensi eno Kalasso gwe twakula naye okunoonyereza era musingidde pulogulaamu eyo gyali manya awulira bintu bino twandibituuseeko leero singa akyali mulamu twaleka ekitooke kino mu nsiko ebitooke ebirala byonna nebifa naye ekitooke kino kirwanyisa embeera yonna ndowooza kiwulira bw'ayagala okulima ekitooke kino kamasha so okukifuna mu bungi bwonna bw'oyagala osobola okukikolamu omubisi osobola okukitujjamu amenvu g'osobola okutunda ate manya gatunzi mu nsi yonna ekyo nkuwadde kyabuwa genda okole okunoonyereza bw'oba oyagala okubisingawo ku Musa Acuminata oba Red Daka oba bogoya omumyufu tolonzalonza tuweereza obubaka tukubulya ebisingawo ku ssimu eno 0785555270 oba tukubireera essimu ebe eye WhatsApp era oba ku ssimu 0759 1304 9 nkwagala nga wavudde eriiso erinnyo.